Ate mwatu kitalo fuso eba chomelede ku Northern Bypass omu Afiriddewo ate byo ebyo mukyala amanyiddwa nga Catherine Kusasira ngono advisor watibwabura embeera yeyongedde okutabuka oli ku mukutu ogwa PROJOURN media era nga nagamba video soka nga nojilikinga ate mwatu netuba nga tweyongerayo onoba nga atera osobola commentinga awongo maze ojiwuliriza mu mbeera eyo ntumira ku bantu baffe abali wano mu ggwanga erya Dubai ne ntumira ku bali wali ekata abali e Jordan n'abali mu ggwanga erya Uganda abali mu Oman ne mbagamba nti muli big nnyo era mwe bali kubanga mwa subscribinga ne munyigana kade okusobola okuba temusubwa live updates ziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda ate mwatubyo eby'omukyala Catherine Kusasira ate bigwa amalojja omukyala ono jukira emabega ka wembera ebadde etabukidde ddala yavaayo n'agamba NRM yamusuulawo era nga essaawa zino takyasobola na kulaba jeno yoweritibwa bulwa Museveni olw'ensonga nti omukulu ono essaawa zino wabula naye mbiri ebiseera bya kampeyini omukyalo ono bwe yayagaliranga ate mwatu we yalabiranga tibuhabulwa era mu mbeera eyo omukyalo ono bingi ebizze bimutuukako naye olunaku olw'omukaaga omukyalo ono ng'ali ku sho emu ate mwatu yagenze n'agwa mu mbi z'abadigize nga yakamala okutandika okuba muziki ogwa nkola ya taxi ajikowa yajesonyiwa omukyalo ono batandise omukasukira obugundi obucupa ne batandika omukusabula obucupa okukakkana ng'abasajja mugambye bambi Kusasira va ku stage nga tebanakujja mu maaso naye omukyalo ono awulira ennaku agamba bafani be bamuddukako lwa politics agezaako okubanga abaddamu naye tamanyi kikyakuzzaako eyejjusa okubanga ate mwatu yakolera NRM olw'ensonga nti buli kiki kigenda kikkirira ku ttaka ebyo ng'obitadde ku bbali ate mwatu waliwo owa abapoliisi babiri abatomeddwa saidi za wali ebwayise ku Northern era mu mbeera eyo bano abadde bakola patrol era nga bagezaako okubanga balawuna ekifo beetooloola balaba embeera ki naye ate mwatu fuso gyevudde n'egenda ebasaabala era nga bano babadde ku motocycle oba ku piki ya poliisi era fuso mu basaabala kigambibwa okuba nti ate ye omu akutukiddewo mu mbeera y'okutuka ate omukyala omulala abaddeko ye asobodde okubanga awonawo n'ebisago era nga bamuddusizza emulago asobole okubanga afuna obujjanjabi ndowooza owulira era nga kigambibwa okuba nti omukulu omu eyabatomedde oweeyo fuso yabatomedde ne yeeyongerayo ne basobodde okuba ng'ate bamugoba ne baba ng'ate bamukutte bulungi nnyo omukulu eyafudde amanyiddwa nga Constable Sam Bazibu era nga ono omukyala eyafunye ebisago amanyiddwa nga Constable Brenda Nabifo era nga bano bonna bali attached to Kawempe Police Station anyway ku PROJOURN media ffe tuba tukuwa update ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu subscribing.